أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله tumwebaza akyatuwadde ekyengera bulamu n'atuweeramu obukkiriza buli omu mu sayizi ye ey'obukkiriza gy'alina. tumusaba atwongere obukkiriza era abutunywereze mu mitima gyaffe. emitima gyaffe gisanyukire okukola ebyo Allah bye yayagala, gikaluubirirwe buli kyonna Allah subhanahu wa ta'ala kyatayagala. Suubira nti tugenda ku surati Nuh alayhi salam. Tujja nnyo kugenda muraja muwanvu okujjako wano juzi nakolamu akasobi katono mu olw'okupapa okwatula nga kaali mu katontome k'omusajja ke yagamba eyali yeewunya omuntu atambula nga yeeyagala, n'amutottola obuvo bwe nga bwe yali amazzi, ate enkomerero ye nga bw'agenda okufuuka ekivundu ekigenda mu Adaani. Abantu bakyetegule, ekibi kigwana wala, so nga ate wakati w'obulamu byasitudde si bye by'ebbeeyi. Ekigambo kyali wa huwa ala tihihi wa nahwatihi. Annahwa kagambo nahwa nakagamba nawha, nga bw'oyinza okupapa n'ogamba kabaka n'omuyita kalata. Mwako neetonda eri abaana abaagala abajjumbiza okusoma ebintu ebyo, kubanga mumwe mulimu abasoma wadde tebali wano, bambi n'addayo n'anoonya ebintu wewabijje nga naye abyetaaga. Tugende maaso ne surati Nuhu eyabbulwamu mukadde waffe awali rusul Abul Bashari Athani, omutume yasooka ku nsi kuno okutumwa ajatereeza ebyenzikiriza, nga ebyenzikiriza bwe bitereera bitereeza ebyenfuna, ebyenfuna bwe bitereera bitereeza famire. Mwana wattu wakati mu byonna n'eri Allah ne birayinika. Enzikiriza bwefa byonna bifa, kubanga y'ensibuko y'okutondebwa kwaffe. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nze sikolangako mantu n'amajinni nga nnyina omulamwa okujjako okunsinza gwe mulamwa gwokka. Nali saagala bandage byote zaabwe, bugagga bwe balina n'amagezi n'amaanyi, naye njagala bakozesa amagezi ge mbawadde mu kigambo kuntongoza nakundabawo, kukola byenjagala n'okuleka bye saagala. Just only that. Allah agambye nti a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna mazima ddala ffe arsalna Nuhan, ffe twatuma Nuhu alayhi salam, nga woofiisi mwe yava Nuhu ye woofiisi bannabbi bonna mwe baava. Omulamwa Nuhu gwe yajja nagwo gwe mulamwa gw'abannabbi bonna, atawhid, kujja kutongoza Allah. Bwe kinaatereera ekyo, ebisigadde bijja kutereera byokka, kubanga tumaze okukakasa n'okutongoza oyo kamala byonna. Nuhu alayhi salam, lwaki bamuleeta okumunyumiza omubaka sallallahu alayhi wasallam ali tasliya, anywerereko nti ojja kusanga obuzibu nga mukadde wo Nuhu alayhi salam bwe yasanga.
yakola safiisi ye yali nnene n'abonerezebwa bamutuusangako ebinyiizo mu bigambo ne mu bikolwa. Birinde naawe ojja kubifuna ebigambo n'ebikolwa. Naye ekigambo kye yagambanga rabbi ighfir qawmi, ayi Allah nsonyira abantu bange fa innahum la ya'lamun, kubanga kye bakola bambi tebakola ki. N'omubaka bamuyigiriza ayogere kyekimu, era bw'atyo bwe yayogera malayika bwe zaali ng'ava Taif zimusabye nga bamukubye amayinja, ajja n'omusaayi abulidinga. Malayika akulira ensozi n'agamba nti mbagatte nga bw'ogatta ensiri mu kibatu n'ebebentuka. Ebebentuka oba esogonyoka? Akuba bentuka n'okusogonya byebimu. Luganda temulumanyi bulungi, si kyekimu. Okusogonyoka kirala n'okubebentuka kirala, naye byebimu. Ndeke kuvula lulimi lwamu. N'agamba basonyiwe bye bakola tebamanyi, tulina essuubi ku migongo gyabwe kujja kuvaako ki. Bamubuulira abeera omugumiikiriza nga bakadde be, bamubuulira agume si yasoose. Bwe babeera nga ba ambiya wa rusul ridwanullahi alaihim ajmain, bonna ekyabaleeta mulamwa kujja kuyigiriza abantu, Allah teyatuleka hamalan n'atulagajjalira. Bali bwe baavaawo mu bantu agendera alondamu abanazza obujja ekigambo kye, mubo mwe muli ggwe nange. Olwaleero oyinza obutakisobola wano, naye bw'ogenda mu kyalo kuba bagamba enkoko yawa y'omu kibuga oba ey'ekyalo yetakokolimya mu kibuga. Buli emuteeka ku myagine waayo ey'ekyalo tekokolimya mu kibuga, naye kituufu tebaali tebategeeza nkoko, bali bagereka ki omunnakyalo. Munnakyalo bw'atuuka mu kibuga taba na magezi, ne bamuyita enkoko olw'okumutamala mu maanyi. Baali bagamba nze naawe nti bwe tugenda e Kampala amagezi tetuba nago, tugafuna tukomyewo eno, oba bwe kyali bwe kiri era noonyi. Allah agambye Sebbaale bamugamba nti nkuzza mu kyalo. Bwe yatuukako mu kibuga yagamba atya? Muze yagamba togeze okuwalya, n'agamba nti siddayo. Mwamuwulira mugane mweyita abatuukirivu, bwenjogera ebikwalagala eti nsomesa bannabbi. Allah agambye nti inna arsalna nuhan, fe twatuma Nuhu alayhi salam ngazze n'omulamwa abawalimu gwe balina okutambulirako, abali mu buwuufu bw'abannabbi alayhimu salatu wassalam. Nuhu bamutumawa ila qawmihi, eri abantu be. Subhanallah. Nkata bamutumawa ila qawmihi, eri abantu be, abayingiramu oluyingiro olusooka mu bantu be b'emityana, abookubiri be bonna abategeera olulimi lwasomesezaamu. Bakwatibwako kyekimu ng'ab'emityana, wadde ng'ab'emityana be basoose okubeera qawmihi, naye ate qawmihi nezinga eggwanga. N'owettoolo bw'atyo, n'ewebusoga bw'atyo ila qawme. Allah tayimba mulyaza amaanyi ettoola ateekayo abaayo bankata, n'ebusoga abaayo, n'embalala abaayo ila qawme. Bamusindisa eri abantu be, naye teri kintu kizibu bannange nga kulumba bantu. Lwaki? Kubanga omulamwa gw'ogenda okwogera an anzir, genda olabule, otiise qawmaka, abaganda bewammwe. Allah nkata kyagenda okutiisa Obuganda, ava ne mu kyalo. Babuuza definition ya nkata teri agitegeera. Nkata kwekangabiriza. Musajja yajja juzi n'annambula mukwano gwange, Masasi Kitto waliwo.
mugenyi yajja nangamba nkata tosaana kubeera Mityana yangamba ndagewo ngende e Kampala balina obwetaavu bw'abasomesa jangu obeere Kampala nimuga nsaagalayo irimu ye Kampala naye Mityana ye Mityana goza bwe ngende e Kampala nenkwanibwa abagagga nsobola okwogera kisoboka byenjogera wano mbyogera notunuli omusajja omugagga nga yakujjuliza ettanka y'amafuta n'omwepankirako mbosoma riba naye kati mwenkunya bukunya teri alina akawunti teri alina ki nekubira bantu bange oli bimukwatirako eri infact tusanga obuzibu waliwo olumu nasomesa ekyokulabirako ngaki mukwano gwange omulanga nti aseeka leero okoze ataaka kuseeka gundi n'omukulu gundi naye nga si kyekibadde mu birowoozo byange ne gwaŋŋamba simumanyi tamumanyi naye daawa kizibu nnyo okusoma aya nekuba misi si bwe kiri era abantu bangi baali basoma wano baddukawo lwaki nkata buli lwasomesa abakunze naye nga wallahi si gwe ndiku naye nga yo daawa kasita ofulumya aya nemala efuluma mukamwa esabula buli kyonna ekiri awo oli bwataba mwegezaga nti ekyantamya seekankata kunondoola buli aya gyasoma agamba nze naye erabira nti Allah buli kyeyagaana yakikola nze njogera buki ila qawmi kuba abasoga sibamanyi abaganda sibamanyi bemmanyi simanyi bakonjo ebyokulabirako nyina kuleeta byawa tukutumye genda olabule kawumaka abantu bavudde ku mulamwa osobola okwataakinga bakitaabo kati nga mwe bakadde bange okujjako okwekangabiriza ne mmalaga naye bwe mwagala okuntwalaganya wano ntuulawo muyinza n'okugamba nti toddayo okuyingira mu masijidi wano kisoboka oba nedde kawome taata yayogedde kizibu yayogedde omwana wakujja yayogedde min qabli an yatiyahum adhabun alim balabule nga tetunnaba kubaleetera kibonerezo kya bulumi tetwagala kubonereza nga kitunnalabula tusooka kulabula ne tukutiisa noleeta emputtu ne tugumiikiriza nolemerako ne tuwoninga nolemerako ne tugaa nti kabuleŋŋane tubonereze tuyigamu ki nti omuntu sooka omuwoninga ebbanga nga tonnaba kuleeta kisembayo naye Allah subhanahu wa ta'ala n'atuwa ebbanga genda obalabule genda obagambe abaneddako bawone abanagaana balugenderemu goloza nabbi nga abadde alondeddwa alaihi salatu wassalaamu amulonza ani ayinza okujeema tasobola kujeema kasita Allah amulonda kullu muyassaru lima khulika lahu buli muntu Allah yamwanguyiriza ekyo kye yatonderwa okukola omusajja akuga nti nze buloka nkuba akatiba kaliko bubiri olunaku nkuba 2,200 nomugawo kakasaduka nti ababuuzi muyassar lima khulika lahu Allah kyeyamutondera kimwanguyiriza omusajja yabadde ku TV mwamulabye naganza olunaku alina bakazi 10 bonna tekuli ajula nagamba nze olunaku bwe sikozesa abakazi 5 amazima nga namugulu sibana kyempulidde mwamulabye bunidda mpulire ennaku okubuuza abantu nti mwatunudde ku TV nga temwatunudde mbanga ayimba Ibrahim natukyalaba TV wasiramukira ddala ate bwesifuna mujulizi mpulire ennaku yagainze olunaku bwe sikozesa abakazi 5 amazima gennyini mugere mubuuze oba jjajjange yandoga omuzimu gwanyu jjajjaawe yamuloga omuzimu gwa kaseegu oba mwe gyeguli kaseegu
abantu bonna beegombye nti singa yalayita kaseegu bamulaba n'abataasa ne taata we n'atuuza bakamwana be n'abagaba bakamwana mbasaasidde bali 10 bakamwana mbasaasidde mutabani wange talina muze mulala okujjako ki ekyamusibisizza yakubye omusajja bamubuuza bakubye bwaki nti nalabye atunuulidde omukazi wange nenkakasa nti amwagala just to love laavu gyalina eri excessive buyasaru lima khuliqa lahu Allah yamugondeza ekyo kye bamugondera okukola kulagiramu amaanyi abalala bameggana abalala badduka misinde abalala bakiputekei adduka misinde ono emisinde gye giri eri abadde asaana kuwa medo kuba mu butuufu oyo waliwo ekitabo kye bayita bakita Genesis wallahi asaana kuyingira mu kitabo n'abazungu bonna batekumutya abazungu bwe basooka okubulwa amaanyi balawa omusajja garibu kati bamuwakana mu ngizisi bajja babuulira abanaava ewange mirako Allah azikola kati Allah yamulondera ekyo buli muntu Allah kullu muyassar lima khuliqa lahu buli musajja yeegombye nti yalayita singa nze ye siwe kiri banna n'atamulabye gwenyumirizaako munyumirizanga nti ya rabbi ebyengera bino obuteevunya fi dunya agambye nti n'abagamba ya qawmi bantu bange Nuhu yagamba abantu inni mazima ddala nze yateekako n'akagumiza nga mubutuufu kyetaaga kugumiza kuba abantu bw'okubajja ku mulamwa gwa shiriki bannange shiriki bw'ayingira omuntu shaitaani emukwatirako olaba bani Israila bagenda kusinza nte nga Musa amaze basomesa ennyanja Samiru yabakoledde akati naye akate kalemera wa ushribu fi qulubihim al-ijla emitima gyanywa akate ne kabeerabiza Allah abayisizza ku nnyanja ne beerabira Allah abawadde manna wa salwa ne beerabira Allah abakoledde ebitalojjeka basinga kwagala kati Allah n'agamba wa ushribu asharbu mukimanyi nti sponji singa eba enywedde yonna ogiraba nga etotobadde kyekoze eki n'emitima gyabwe gyatotobala akate nga Allah takyalina space gwe bamunyiga n'omuntu agumidde shiriki bannange shiriki bwakubukala buli kyeboogera kikuyitako tuyinza kitegeera kakati baleese omusajja asiguukulule emirandira gyaki yasookaga inni mazimanze lakum gye muli bamuzeeyi nadhirun ngenda kubalabula era ndi mutiisa agenda okubatiisa nga bwe mbalabula mubiini ate ndi walwatu ekigambo mubiini kintu kizibu kuba kikwetaagisa okwogera ku balongo ng'oyogera n'ebiri mu kibbo kikwetaagisa okubeera nga bw'oyogera ku samira omanye ebiri mu ssabo so sikusomera obagaye nti bannange amafumu ge tukozesa abaganda balaguza ebintu bimeka ate temubimanyi gamba yambeko abaganda balaguza endege Ibrahimu ali wasoma oluganda si kuli wa luganda naawe gwe abaganda balaguza endege yali agenzeko musawo ojja kwongerako byeneerabidde balagulira mazzi balaguza ensimbi ate bwetuba mubuganda ensimbi kiba kitegeregeka balaguza ekiki ekyali amatembe mashallah balaguza amatembe ne balaguza endabirwamu abasiraamu ne balaguza ekitabo ndikubaganda bakiteeka mu luworopo ekisembayo buli muntu kyatya ngatto
era baganda bakugamba bwova ku byange ng'ogenda kuwanga tuyana akusobola. Ebyo tusoma bisome mu kalica sibijja mu hawa. Kaakati abantu abo okutuuka okwogera ku matembe ng'okamanyi, si kwogera bugezi shiriki ng'okuba obukubi. Oteekwa okwogera enkanamu. Muzimanyi ze bayita enkanamu? Maliba gali badde ng'emisaalo agatuulwako miki eri tebatula ku misaalo. Kakati mukuze temumanyi shiriki temumanyi ki wabula gwomanyi shiriki oteekwa okwogera ku shiriki ng'omutegeera. Omusajja amanyi kyakola ki okimugambe akitegeere ndi mubiini ebintu bino mirudde mba muze byonna byemukola bya bufere. Ndi kiki bya bufere damu bufere. Awo oba okyayogera ekyokusatu kitaawo omuto nga yabadde n'essabo nga mwalya. Kifaanaganako n'omuwalimu abantu ge batongoza, abantu nga batudde mu layini ku nnamba. Bw'alagula ono n'atambula owokubiri n'ayingira bayita mannya kamada namba 3 hadir am present sir nakolako n'ofuluma n'omulala nakolako ng'olunaku akola miliyoni gwe n'ofubutuka eno neyirimuzo ti sheekh omulimu gwokola mu busiraamu mufu. Ebikanyama ebibeerawo ebiwujja embuzi ze baleese bikulekawo awalano oyo n'embuzi ozanyira mu nnyama. Emuganda n'ennyama wandyako ennyama. Okimanyi okutabaala ye muntu okutambula atyo nga talina biramupango ate bakusabira bw'omala okutambula biramupango eri gy'onookomekereza ofiireyo. Eyo dua alayi kulyako buliki. Kakati nkozo oba empale wasomye ku biraali ozanyira mu nnyama bwikiri oba nedda. Mulaba muti ennyama nga tuli ku dduwa. Abawalimu ekibasinza abamu basiba mu mikolo egyo kiki? Nadde n'abawalimu wano nga mbasomesa buli mwezi baba n'omusomo. Mbamba manyi nti tebajja kuva kuki naye tekinganda kukola kinadhiron mu bintu abiri munaffe netubivaamu. Ne mbagamba ssebo abawalimu mwina sisitemu ebi tugenda mu Ramadan ennaku 10 ziri zikwata jaamu. Edduwa ne zibeera nga zijaaminze congested duwa ku dduwa. Mbadde mbasaba nti ku luno bwe muba muziromba ate bwe baba baseka lusajja atumanyi zino edduwa ezaabayaabayaba nkoko emu 2 kilo z'ennyama 3 muziteeke wano olunaku olusooka mu Ramadani awo wonna ziba edduwa nammwe muyitiremu awo oba okyasibulukukira ewaka. Ogwo mwezi gwammwe gwakusavuwala sizoni. Abangambye bajja kusomesa abantu baabwe mulimu edduwa twayawukanye bakkiriza kuba nabakoledde nabazibudde. Ennaku zino 2 ezisooka zibatawaanya ne mbagamba ennaku 10 ezisooka tuziyita ki rahma. Abafu bammwe mwe babareheme banababayaba abafumba omukyere nagusako akatogo ebitawera bulungi ebimubiseeno mu rahma. Kakati ezawakati zibaki ezamagafira abo abaddirira abo ziri eza itukumina naari z'abasajja z'ababasimat bano abafumba nga kitalo basookere eno kati bali ababasimat bagende wali mu jaamu ne baŋaaseeko tuwulidde akantu bagenze bajja kukola era bwe babatuukako ne bagamba gwe tukutadde bagenze kukola gundi bagiyita ki timetable. Bwe bakuteeka mu 10 erisooka tobalaza nnyo mpaka wali bataddewo balala VIP ze ziri mu 10 erigi. Allah agambye nti inni lakum nadhirun mubin, nze ngenda kubalabula olulabula olulikkiriya sina kingenda bakweka. Ekisooka mwava ku kusinza Allah ne mutandika okusinza lubaale. Amasana mwene waffe lubaale gy'emizimu gy'emisambwa
byebiki kullu ma yu'badu min dunillah bwe kasita ekintu ekiteekawo n'okisinza Allah n'omussa ebbali ekyo bakiyita sanam oba okiyita muzimu oba lubaale oba musambwa kyonna. An ibudu llah, ekisooka musinze eki bagamba ffe Allah tumusinza nedda. Okumusinza musinza naye mutabulamu. Wama umiru, ababaka bonna tebalina kye balagira abantu baabwe illa liyabudu llah. An ibudu llah, buli gwe twatumanga omulamu akugamba abantu an ibudu llah. Naye mu aya eri yayongerako akagamba mukhlisina. Ensinza gye mumusinzaamu si yentuufu, mugitaddemu obukyafu. Allah mukhlisina lahu ddiini, mumutukuliza eddiini ye nga mumusinza, tajagala mumbalabe. Bannange buli kintu kyonna ekirina khulaasa nga kiri pyuwa si kyo omuntu kyasinga okwagala. Bwe singa ogenda yeka ne weekebera mu ngwa binnamakula bikutte mu kyenyi tobirwanyisa. Oyagala kafeesi akaweweevu si bwe kiri. Singa osanga mu luwumu tolulwanyisa. Singa osanga mu balabe tozirwanyisa. Zifaananya bubi feesi yo si bwe kiri. N'eddiini erimu embalabe, eddiini erimu oluwumu, eddiini erimu binnamakula. Allah si gyayagala. Mukhlisina lahu ddiin. Eddiini ayagala eri purified nga teriimu kantu konna kagikyafuwaza. Kiki ekikyafuwaza eddiini? Buli kintu kirina ekikikyafuwaza oba ekigiddugaza. Singa obudde bukedde ku makya enkuba neetonnya muno nakubira nga tolabika omugaa nti obudde bukoze eki? Bwonoonese. Ekyo ekyonoonya obudde enkuba. Ate singa obadde ne kanzu yo mubadde mugenda ku mbaga musoose kulya ng'oli mugole n'ogiyira supu ng'owuuta. Ki ekiddugaza ekanzu? N'eddiini ki erina ebigiddugaza? Mulowooza biki ebiddugaza eddiini? Ekisooka ekintu ekikulu mu biddugaza eddiini shiriki. Allah tayagala ddiini erimu ki? Eno oli imaamu, ate eno oli musamize, ate eno okuba ebitabo, ate eno olagula mu Kiganda ne mu Kiwarabu. Eddiini oba ogirina naye nga erimu ki? Ebiba eringa eyokyeddwa abalongo. Singa omukazi abadde nga yeebikira hijaabu bulungi, nye lwogenda omuwasa ne baga nti ng'oyiza okumulabako obadde musoma naye nga buli ssaawa yeebikidde hijaabu, ogenza omubikula ng'ekitundu ekimu muyindi, ekirala wejjuba. Okola otya? Nti aneebikkiriranga buli lunaku tumale gagendera oga nti abange nti njabaddamu. Kibe kyali badde? Agambye nti Allah ayagala ekintu nga mukhlisina lahu ddiin. Eddiini kati gwe weekebere. Omuntu balil insana ala nafsihi, gwosinga okumanya omwoyo gwe seeka takumanyi. Kati mutudde wano mwenna mulinga bannabbi era nsomesa abaulama, nsomesa abantu abayonjo, era neegomba Allah aleke kundaga bumogo bwammwe. Bujja kukosa byensomesa. Ate nsaba Allah aleke kubalaga bwange, bujja kubagoba wensomeseza. Wastur lana uyubana, obumogo bwaffe Allah butubikkire. Kati bw'oba omanyi nafsi yo gwosinga okwemanya, oli musiraamu pyuwa oba oli musiraamu akyagatta. Eno bw'osamira eno bw'osaala. Agambye ani ibudullah. Ekindese kubagamba kukola ki? Kukola ibaada za Allah. Ibaada kyeki kullu ma yuhibbuhu Allah wa yardah. Buli kyonna kyeyatwagalira n'akitusiimira yeba ibaada. Eswala ibaada, swawumu ibaada, n'okuleka obujeemu ibaada. N'agamba nti wattakuuhu, mukole eki? Mumutye Allah.
mweyise bulungi eri Allah an ta'buda Allah ka'annaka taraah fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. beera mu mutima gwo ng'oyingizaamu moto eyo nti Allah musinze gwe yadde tomulaba yakulaba. kijja kukuyambako okubeera wakusuubira, kikutaase obutabeera watakwagala. atakuwa abamanya abamu bakivunula nti kwe kubeeraawo Allah wakusuubira oba okukola Allah kyakusuubira okukola, ate obutamutya kwe kubeera bwe batakusuubira kuba oba okukola kyatakusuubira kukola ki. wattaquuhu mumutye okutya Allah. ya ayuha alladhina amanu ttaqullaha haqqa. eyo aya yakalubirira abasahaba naye teri imaamu atagisoma mu khutba. haqqa tuqaatihi kyekyo. Sheikh Yusuf mukivulamuja kifunika yadde ka mukazi nakugamba njagala onjagale, njagala omperaavu mu bukakafu bwayo. aba ategeeza laavu kikale. waliwo asobola okuwa laavu omukazi mu bukakafu bwayo? haji okyalina laavu eyo ne baba bakutenda. osobola omuntu okukola ekintu haqqa tuqaate mu bukakafu bw'okutya Allah. Allahu akbar. basahaba bwe bakalubirirwa Allah n'abalaba nga kikalubye, n'abagamba fattakullaha mastata'tum. buli omu ate Allah nga bw'aba akoze eki. awo ne batuta. Obusiraamu bwali butulemye. akatukaate si muzanyo. mute Allah buli omu nga bw'aba asobodde. ojja kusanga omusiraamu nga tayitibwako qiyamul layli ng'ate gwe okamalayo. osanga omusiraamu nga mukusaddaaka mo ate nga gwe tobisobola. osanga omusiraamu ng'asiba ne zisunna. osanga omusiraamu ng'akola kino naakola kirya. haqqa tuqaate tetugisobola, wabula tusobola fattakullaha mastata'tum. bwekyo bweraba eriyo omusiraamu atasobola kuziba lunaku nga tasomye mu Qur'ani juzu. nina mukwano gwange yaŋŋa nti wolera olunaku nsoma ejuzu 3 oyo nyinza omwerijjako nze nkataakera okulima. ngenda okuvayo nga sikyabitegeera. solatu dhuhuri asaaza bwalwawo obulira obugwa. naye nga baddu ba Allah mu nsi mwebali juzu 3 buli lunaku, ate nga takisanga mubuzibu. ate n'omulala ajja kukubuulira ekizitowa. irisi eriyo omuntu akubuulira ekintu noga singa taŋŋambye, ng'owulira akulesa oluleeka shadidan. tolinawo omutandikira olina agamba bannaye nze nsobola naye olunaku nsomako aya 10. oyo naye yepangirwako. kati waliyo agenda okusoma mu Qur'ani ng'agenda gisoma mu Ramadhan, era yamaze dda n'ogijjayo agiwawudde. Qur'ani ya Ramadhan si bwe kiri abalombeddwa. ogenda okusaba Qur'ani bannaye mutuleetere Qur'ani. muzeeyi agamba Qur'ani imu agiteeka kuva ku Ramadhan eri tebagijjangawo Qur'ani yaabwe empya n'empapula zeekwata. kyenjogera kituufu oba nedda basomeddwa. agenda ogijjayo nga nabbubi yabiikiramu n'azaala n'okuzaala agikuba baati. ate akuba wano empapula we zeesumululira nabbi wayagala nabbubi wabiikira. yebiriyo bwe tebiriyo. abasiraamu kino kyaffe ffekka. tyoli agenda tuvunaana. ani asoma ku Qur'ani mu buli wiiki awanike ku mukono. owulidde ako kabonero akalaga nti ki buli wiiki asome ku Qur'an. agikawesamu naye gwe tokiraba nti eryamala omwezi. haqqa tuqaati. naye sikugambye nti oli musiraamu era sigaye nti oli munafu, wabula tolina kyokola. ate nze kyesikola ki? Allah agambye ekindeese musinze. naye bwe muba musinza, okusinza mukuteekemu wattaquuhu mumutye. lwaki? okusinza kukola Allah byakola ki? ate kuno takwa mulimu okubeera nga owuliramu akagamba nti attakwa kiva mu wiqaaya, an taj'ala bainaka wa baina hadha shay'i wiqaaya.
nti takuweena eringa kugira nti togwa mu Allah byatakola ki ibada kuba kukola Allah byakola ki wattaquhu mutya okugwa mu ki mu byatayagala oba muntegedde atulagidde tukole Allah byayagala tumutye tuleke okuwalampa byatakola ki ekirala ekisinga obuzibu wa atiuni mundabewo agitta tagiwoomya wa atiuni mbamanyi mukaluba jajja nkumanyi taata unzaala nkumanyi oyina essabo ne jajja walisikira omuzimu gwani kaseegu ekigambo kaseegu ekigambo obuseegu yakigese mu tasghir abawarabu bagamba atasghir min aghradi tasghir omuntu okutoniya eddoboozi eritoniya ekintu lirina ebigendererwa maife twasoma lulimi titugwa mu lulwe omuntu ayinza okutoniya ekintu ng'ategeezaamu buzito bwakyo n'agamba emmanga owali akasozi n'akayita akatono naye nga gweokategeeramu musera ekyo bakiyita litazim tasghir almaqsud bihi tazim ate ayinza okuswaggara ekintu almaqsud bihi tamlih kukiteekako kutunnyu kukiwoomya n'agamba gundi ayina akakazi n'akayita kakazi naye kaba akategeezaki makula oba okitegedde oyo n'agamba nti kali si kabina akatoniyiza naye gwotegeramu ki nti kaba akyo kivudde mu lusoga kati noono yaleese obuseegu n'abuswaggara n'abuyita kaseegu gwe ng'okalabanga akatono naye nga ebirimu biki gwe mutasoma nnimi mujja kutegera Quran wa atiuni الطاعة واطيعوا الله واطيعوا الرسول واولو الامر واطيعوني bannange namwe bwenjogera njagala muntu ali ng'omuntu lwaki yeerajanako yagenda okulaba nga wayogerera musaasire bannabbi ya jamaa musaasire bannabbi ya jamaa nabbi tebamutuma mityana nga nze bwe ndinammwe la abadan nabbi bamutuma wa ssaabasajja wa Peter Mayiga mu Lubiri Obuganda nga butudde gy'ayogerera class nene njagala ove wano ogende mu Bulange osangeyo abakyala abakadde abakuma ebyoto nga beesibye embugo zikoma mu mabeere ekyokubiri banywa emmindi bali awo ku ibaada yaabwe benjogera ibaada kitegereka ofubutuka eno nga gwoli mu Lubiri n'ogamba Peter Mayiga nti Allah antumye muzeewo omuzikiti gw'omwamenya musajja oyo kubamu akafaananyi nkyani ayogera nti waliwo omubaka wa Allah yazze omuzikiti tugwagala awabadde amasiro abakyala balimu bagende balime buli awabadde amasiro mugajjeewo muteekewo omuzikiti agani kiki nti amasiro njagala mumpulire waatiuni awo ekola njagala musembeze ekifaananyi ekyo omusajja Allah amutumye eri kawumi y'Abaganda awabadde amasiro entaana z'abakabaka zonna muziseeteze mubajje mubatwale mulimbo enkoowe awo twagalawo masijidi ennene Allahu akbar oyo nabbi abannabbi kikaaki ebintu bino byonna zigiri bwe mmanyi ali mu Bulange ti afulume ndi kiki ndi byabulambuzi nti sebo tugenda kuteekawo masajid abantu bakuŋŋandewo bakulengawo nabbi bannange asaasirwe ndi agambe atya nti ani'budullah ayo ibada jagala mushiriki ekyokubiri wattaquhu temukola byatayagala wa atiuni ate nange temuntuusaako obuzibu bannaye bantumye buki avaayo kyova olabanga Firawuna ne Musa yakulira wa Firawo amumanyi yakulira mu lujja amanyi entugumbula gyatugumbulamu abantu embonereza gy'ababonereza abajeemu
asooka adduka agenda eri ku training y'obwannabbi abaako ne bamugamba nti ogenda gye wava naga subhanallah. Allah sikujemedde mukama wange naye gyontuma nattayo omuntu oyinza okudda omusajja watta kitaawe ati okomyewo akulengera mu tawuni oyinaayina. Ekyokubiri ogenda kulwanyisa bufuzi bwe. Entebe ekwatwako byali biti ebyali wakati wa Musa aga ya rabbi okugenda ngenda naye njogera yange ogimanyi rabbi shrah li sadri ekifuba kyange okimanyi waya zazikutuka amangu omusajja oli simu wange tuyinza okuvaawo gande Musa tota muntu lero firawo bamukuba ishrah li sadri ekifuba kiteekemu kigaziwe obugumiikiriza oyasereri omulimu gwompadde gwetaaga gwe kennyini tonvaamu gubeeremu ate oguŋŋondeze wahlul uqdata ebifundiko ebindi ku lulimi nkusaba okole ki al uqda ekifundikwa mukimanyi ekifundikwa nsaba osumulule kuba bwe nayogera nga nanaagira bajja kukola ki bajja kuseka ate bwe baseka kiyinza okunzija muki mu mbeera nemba ku mulamwa. Lwaki byonna ebyo yabisabye liyafqahu njagala bategeere byenjogera. Kati buli buddaaya yenna oteeka okuba ne asadr elmunsharih ekifuba nga kigazi tovaawo mangu. Ekyokubiri oteeka okuba ne lisaanun taliqa olulimi nga bwe lwogera teruliimu biki bikubagana ate n'okusaba Allah abeere mu mulimu gwo yafqahu qawli bajja kutegeera byeyogera. Ne bannabbi abalala nabbi sallama yajja mu bakuraishi essula eno baginyumiza abakuraishi babagambe nti si mmwe musoose okubeera abamawale waliwo bamawale abasookawo ku mulembe gwa Nuuhu tebyawunzika bulungi nammwe bwe munaalemerako tebijja kuwunzika bulungi ebyammwe. Omubaka yajja n'abagamba ibada lona abagamba ibada takwa lono takwa taa mumulabewo temweyise obubi nemubeeranga abantu betugenda banyumiza mwaniza okuwunzika kikimu ngabo tuli fenna naam atiun kwegamba nawe omuntu olina okweteeka mu mudu ekulaga nti oli waki wakitiibwa. Ate daawa bweba yamazima daawa nga yamazima Allah akwatirako si magezigo. Daawa bwoba ogikola nga oyagala byanfuna Allah oli kyeyagamba Allah tonvaamu beeramu Musa sibe tugambe weyassir li amri ensonga yange eno gwogenda ogitambuza. Allah bwakulabanga ekintu kyokola oli sirias oli ku mazima yakitambuza siggwe naye bwakirabanga kirimu oluntuntu avaamu nakikuteera. Aba ontegedde kyova olabanga abasajja bano abasabiiri obalaba abasabiirirra omulimu gwabwe ogulabanga guwangadde okusinga buli kibiina kya busiraamu ekijja kigwa nekiwandagala. Lwaki kigwa nekiwandagala? Allah agana akitunuliranga ebigendererwa byakyo birala boogera birala naye bwe basirikira ku birala Allah nakivaamu. Naye bano baluyagala Allah nakikuuma nekikola ki ekitambula. Bwe bajja bagaswagala bintu byammwe naye bano bagaa nti mumpe ezinzizaayo. Naam sheekhi yangu yasoma ebintu biri bisatu al ibada wa taqwa wa taa.
omuntu byasaanye okubuulira banne kukola mirimu mirungi, kutya Allah butamujemera n'okulabawo amiri wamu. Omusiraamu owa bulijjo n'atema ennyama talina kitiibwa kyawa imaamu we. Oba mbalimbiridde baseeka babatwala ng'ekiki ekitagasa. Ewaffe ekintu ekyo kikyatubulamu nnyo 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 nnyo. Abasajja abo nze ntera bagoberera ne mbatunuulira. Abasajja abakatuliki bano obalaba nga balina ekitiibwa kye bawa abagoberezi oba batendeka batya abantu baabwe, naye eddiini etalina mpisa. Twewe credit where is due. Muranso I'm sorry to say oba kyatubulako kitya ate nga ffe kuntum khaira ukhrijati ta'muruna. Nabbi waffe bamugamba wa innaka la ala khulqin, gwe n'eriddala ly'empisa eddene, naye ekyo kyagaana. Okay. Ayinza okuba omutuufu bannange, kituufu kisoboka nti abali mu bifo byabwe. Omubaka sallallahu alaihi wasallam agamba nti idha duyyatil amaana, bwe mulirabanga amaana ewedde mu bantu obwesigwa, fantadhiru saa, mulindirire essaawa yammwe. Olwaleero abantu beesimbawo basatu, nga kuliko alim ne jahilu ghani ne jahilu mutawasit. Abantu ne bagaffe tugenda ne jahilu waffe kubanga ayabyaki asoma maulid. Totubuulira we Saudi Kanyari ajja tugane maulidi zaffe tuganywewa nimbi bannange. Awo ndowooza we byabuliro oyinza okuba omutu n'ebirala kale bwe tunadisikasi nga tetujja kusoma. Abo sebo nabogeddeko dda mukama wange. Allah agambye nti ataiseyo akantu kisebo abazikiri bantu balungi, nabogeddeko dda, balina ekitiibwa, balina ensa, sirabangayo gwe basaba, balya muwoko waabwe n'ebijanjaalo. Naye baseeka bano abali moderate tebakkiriza kulya bijanjaalo. Abaganiza ndeese sizirina wanonye eki bakugaye titulina atusaaza. Awo bazikiri sinza kubakakanya sebumpulidde samina waataana kati kerese ku bazikiri nga temanyi waliwo obuntu bazikiri bantu balungi bantu mashallah. In fact amazima googerebwa bo balina empisa era basomesa empisa ng'ojeeka ebirala bye twawukanamu mu bo ne mu mpisa abantu bawe empisa. Ekyokubiri beewe ekitiibwa, tebagenda nga basabiriza bantu. Sheekh ajja n'asomesa ebigambo bye nga birungi, agenda okuwunzika naga eddagala lirimu bweru byonna nabyonoona, aga nti yabadde azze kusuula obwedde asika kyoko sigaidde eddagala lya haramu, n'alimbira okwo n'akamala ng'atunda emumbwa. Munansonyiwe ebimu biyitira, nange siri nabbi, munsonyiwe wempitidde. Mubiwulya ebimu munsonyiwe naye nyina okukola ki okubyogera. Bwe munaakola al ibada wa taqwa wa taa mugenda kufuna bino ku nsi. Nobeera ne ibada okola Allah byayagala, noba ne takuwa ne weekeka byatayagala, n'ogoberera amiri wo ng'omuwa ekitiibwa, mugenda mufunira wano. Number 1
yaghfir lakum min dhunubikum amazambi gamwe chwe ha neshiriki byonna bye mubadde mukola eri emabega byonna bagenda kubisangulawo. Ennaku zino ekikwata bawala eyitiridde ku TV kwabaddeko omuwala bamuyita Atikini. Abawarabu bagamba nti mizaani sarfi afiili. Oyo naye bamuzaddemu omwana, eyamuzaddemu omwana yabadde bamuyita sipiika mulamba, alina abakazi eka, nga ne bwagamba kugula buguzi agula gotasobola gula Sheikh Yusuf yakuta akaana kamisikina nakazalamu omwana ate namwegaana nabaka abaleete mwekulu beesiza ku buhausi gaalo obwo. Omusajja yenna tewayitadde hausi gaalo waka, omuntu asaana okuteeka hausi gaali waka Haji Kaweesa kuba emundu yaziteekawa, emundu zagenda dda kugombola registration yakola ki bamuregisteringa dda oyo ne bagira ki mutmaina ali kwazikalize ku Qur'an mashallah subhanallah bihamdi emundu bamuwandiisa dda registration yaggwa kugombola ndi ezayi nzikomezaawo naye ng'okyakalaakalana n'ebigala ku kibegabega. Mwewala obwana obwo ekisooka buyina empisa, teri mu nsi muno kintu kikuba muntu nga mpisa, kakuyita taata nga sigwo kazaala n'okalagira ne kakola samu wa taa, nekitasoboka ne kakikola obuliri ne kabuwala ne kakutereya amazzi kola kagenda kalya ebibyo kagenda kanyirira kava mu kyalo nga kasiiwuza kagenda kalya ebifisse bye mukawa ebigimusa nga katandisa okukola ki ng'otandika ebigere ebikunyweza namuswa teeka sente zo ebiki ekivaamu ng'okasobezaako omukazi wa kitiibwa gw'olina musawo, omukazi wa kitiibwa musomesa ng'akaana sebuka akatuma tekakyamuga. Yaghfir lakum min dhunubikum, obuzambi bwammwe bwe mukola ewaka ajja kukola ki musaasira obwana obwo. Omukazi agenda nebba ku piki ne bagenda okukola ekyami ne kigamba ndeseeyo bituli bingi yange addeko okunola bituli bingi kakazi kattu kali mu kisaakaate la hawla laha wala quwa bituli bingi tefuse bituli bingi ate tuyogera kale taata ago n'amazambi ge tukolera ewaka ne tutulugunya obwana obwo mu ngeri yaffe. Ate nagamba ki bakukuba empiso nti baginkuba kozi nako kagezi kaagala kakutege bwekagira nga olubuto olukola ki olubuto tulugjemu nti nsiri musiru bwekaddeeka nga kagenda kwerosi oyitawo Haji Kaweesa otunula otya nga akaana kato kazzukuluko kagambye olubuto tokawa ekibanja nogaa toyogera nze nkawa ekyapa nenjuma nenga toyogera nzirawa kyoye Haji kagwa kyaggaye nti wewe ekitiibwa oba kitegedde. Allah agambye nti yaghfir lakum min dhunubikum, amazambi gonna ge mulabanga agatasoboka gonna ngenda gakola ki wayi ekyokubiri kimugenda okufuna bw'otandika okutya Allah oyinza okubadde mwenzi oyinza okubadde mubuwandongo kuba banne twakasiramuka njagala mukkirize bamugaane twakasiramuka n'ebimu tetusobola kubireka kati yadde ensomesa. Abaana abavubuka wano webali nga kondomu zaabwe bali nazo oluva muyisha munne yamugambye ajja ava naama bino byonna ebyala abiwulire ekyo takiwulira ega Sheikh munsabire nja kukola ki nja kutereeza akyabulamu waliwo ayinza okuwanika omukono akakasete bale njogera abavubuka bonna bawanikidde muli naye nga kiekyo Allah agambye amazambi ge mbadde mukola ajja kukola ki kasita munakola pa ne muwulira ba amir ne mubeera abatya Allah ne mubeera nga mukola Allah byayagala yaghfir lakum min dhunubikum kasita otandika n'obikula peegi empya byonna bibadde babega akola ki wa yuakhirukum agenda bakeereya abadde anyiize ng'agenda kubonereza
naye olw'okubazze ku mulamwa yuakhirukum agenda kuba wakadde kuba wano bwe mujooga anyiiga bw'alaba temweddako obuwangazi abusalako ayinza obusalako n'ofa ayinza obusalako n'ofa ng'oli mulamu oba mukitegedde okufa ng'oli mulamu abakazi bonna batunulira tunuzibwa twaliwo kali walagawa ebisumuluzo ebikyankalanya Allah asobola Allah alina enzita nyingi nga abantu bakunyumyako bunyumya nti omusajja oyo omulaba nti yaliwo ate yafonda temwamulaba. Allah agambye ngenda kubakiriya ekibonerezo si kyakireese. Lwaki? Kuba mukomyewo kuki betaleeteza ki yadozere ekyo singa atazze ozze kasita ozze onotandika ibada omwenge oguvuddeko abakazi bavuddeko otandise bintu bya halal. Allah ga yuakhirukum si kyabaleetedde ekibonerezo kusala ku buwangazi bwammwe, kusala ku kucakala kwammwe, kusala ku masanyu gaffe. Kati mugenda kusigaza ila ajalin musamma, mugenda kusigaza ekisanja ekitongole ekigere ekitutegeeza nti Allah atubonereza n'asala ku buwangazi bwaffe olw'enneeyisa yaffe. Oba mukitegedde? Naye bwe tuneeyisa obulungi Allah ajja kututuusa ila ajalin musamma, ku kalenda entongole eri gye bakuwandiikako ng'okyali eri ku lawhi lmahfud. Bokutegedde kasita onookola Allah byayagala ne weewala byatayagala, baamiri n'obalabawo bwe nkujje mu bengenda okuteekako ekibonerezo ekisala ku buwangazi nkuwaleewale mpaka ila ajalin musamma, otuuke ku ajaliyo ki engere. Era olunaku lwolifa ogenda kufa nga lwerwo lwennyini, naye waliwo abanyiiza ne ŋŋamba yekyo ki, abo ne mbajjawo ne nteekawo abalala. Ani ayagala okumalayo ajaliye? Weeyise bulungi, bwe bona weeyisiza bubi owedde. Allah agambye nti inna ajala Allahi, kubanga ekiseera kya Allah kye yagera kiri mu kusooka, idha jaa, kyo bwe kiba kizze la yuakhar, tekikeereyezebwa. Law kuntum ta'lamun, singa mwali mukimanyi ekiseera ekigere tekikeereyezebwa. Era naffe bino byonna byetulokompoka nabyo ebitatuyamba, ofiiriddwa n'ogande baba bagenda ne bagamba ku ntaana afudde alina emyaka 25. Oba mutegeeza ki? Okwekalakasiza ku Allah. Singa abadde ategera ebintu bitambula, ono abadde agira ki kitalo nnyo. Abantu bona beesoza nti ki Allah kyakoze sikyabadde ateeka okukola. Ajali musamma, temujjanga wano nga babageni mwenna mujja kuwangala nga Haji Kaweesi. Temujja kujja wano babageni mwenna mujja kuwangala nga Haji Isaaka. Olw'omukwano gwange ngambye nti Haji Isaaka nga sikyamuwulira yagenda konza gyali naye era agonzegonzemu. Kati buli tagenze awumuddemu. Taalimu ajagala, swala zonna azisaa, naye Allah mugonzezza akuzi. Saba Allah naffe atuwa obuwangazi ng'obwo obulungi, ng'okyategeera okyasobola okujja n'osaala n'oddayeeka niyiri yakaddiwa neyeekaddiya naga ne beswalala bivaako seeka nze bali nvulala ki yeesaasidde. Bunzera Allah agambye nti nja kubawa ebiseera byammwe bye nabagerekera. Bannange ffe abaliwo abalamu twebaze. Bameka abafudde nga mwasomanga nabo? Bameka abafudde nga babadde bayimaamu bammwe wano? Abato gwe boosinga emyaka, Allah akuleseewo nga takuleseewo lwa nsonga endala. Ekisanja kye yakuwa kyali kiki?
kiwanvu. Tubasiise baganda baffe. Allah bw'aba agaba emyaka agamba ono muwe 7 bwe baggwayo n'akendeeza 10 nogasinga nasimbye wali ebiri ya rabbi nogabaana agenda 8 9 5 111 bano bonna ab'ensanvu ne bagamba agimukubye n'ow'ensanvu n'atoma n'alyoka agenda mu bavubuka ekyo ekibinja kyonna 35 ow'ensanvu naga alhamdulillah. Kati gwe weebaze Allah akusaasidde ate era okyatambula n'emmere y'enkya wagiguze dda ng'eyatunudde kalendayo ntuwooli kitugwamu ssuubi gula. Allah agambye nti omubaka ababuulidde nti bwe munaatya bwe munaakola biri nammwe mwina we mufunira. Omanyi omuntu abuuza nfunira wa? Era oli bw'atagamba nga edduwa ngisoma naye nfunira wa noweekalakaasa ebintu byonna mpankuwe. Nuhu yagamba abasiraamu ba wano baseetinga bubi ekintu bajjajjaffe bye twasanga namu Allah abasaasire. Nonaza omufulumi akugaseeka we banywe baddanga neebala ntya. Obwedda musoma amabugo nga ngawulira gabadde gajja okukolaki abasiraamu gabadde gaje. Obwedda singa tunamunaaza mwali muziise kwatako emitwalo 2 ogambe buli museeka muwe ekizike. Olulala bw'olifiirwa tebagenda kulwanira bulwanizi nti tutuli bana nti owokutano tajja. Golowooza nti bamala naye nga tebamala balina kye baziyiza. Wateekawo ekiziyiza abantu basseemu moraalo. Naye mulaliza omufuna akuza seeko maze okulya emmere enalidde mwebale kiki ekyo mwe mwenna mujja kufiirwa enkya. Bwe bondaba ku mufungo omanya nti egyo 5 gyange tebyetaaga nnyo kulamuliriza ate kuba obwedda tuwulira basoma amabugo. Omulimu gw'amabugo si gwegwo. Bano abasitudde kale basitulire obwereere. Abantu abo batunafuddekewo ekibbo tubakule tutya nga mutukaluubiriza. Bano abaleta tahaliini n'abatalakaini abo kale bakole ki? Ayagala aleete n'abasitula naye tozanyisanga kigambo kubikkula maiti nga tomanyi bwe yafudde nga nenanyini yagitya n'abaana bagitya. Seeka n'agamba nti kale bikkula n'amala n'omukwata mu ngalo wasomerawa. Njagala nawe onzizeemu amaanyi Seeka mwebale kunaaza nti mufuta naazika ngenda okukeberamu ng'ebizike 2. Olulala bw'ofiirwa waliwo akwatako mufuuwo. Abafuubo bonna baba bange mweteekemu empisa. Era oluwulira nga babiise ne ngandi mwesirikire ow'ennyama nti teekayo kilo 2. Teekayo mubeere nga bano abatunda ebintu by'okumufu bo bakeera ku leediyo. Omufu ali ludda wa Butambala nti ng'asitula taddaata ye waba agenze kuziika agenda okuwulira nga babikoowa okumpi yasinga oli n'agawa booda nti waliwo ono yakakutuka. Sente zo ziizo wetatuddeeyo bantu bali bise katukubirango gala okutira nti emumbwa agenda okuvayo ng'ayiseewo. Naye ffe abawali mutuviiramu awo mugenda okuvaayo eri mujje ku dduwa eno abasoma edduwa nga tumaze eri okugira. Omwalimu akanda ku magamaga nga nyini mufuta genze tuwa ekintu kyaffe nti kirabika eno teri nga lwakiteba. Abawalimu mbawagazisa emirimu gyabwe. Wano omusajja Haji Kifampa yekka gwe naakalaba mu nsi kiraba gwe musiraamu mulala yagamba gundi ne gundi bwe bannaazanga bamala okunaaza mu bawe ente. Nakanda agamba nti we Haji wakunaaza essaawa mmeka nti oba oli ku byakunaaza ye wakuziika gindi waligenze ebyokunaaza byawedde naye nga tannaba bantu bakubya haki yaabwe.
era na following ente yo nembaga abagibwado olwave magombe nabakuba ente yaabwe mwente muterese enterekeza 40 ganakunaza takullah ibada ebintu tubikola mbankuwe oide aba mukitegedde nenuwa amala okugamba abantu be ebya Allah nga bamuza tufunirawa nabawulira banafunira sese aliwa naye yajuwa ikukulwakiri mutwatutegeka nti yo nti yawalimbanga balinaza oyo wakubiri mu byafaayo by'ensi eno abantu ne bakunaasa n'otukula kuba bagira ki baagala mulimba nabaga naye kanfukirire tojja kufukirira ojja tuleetera obuzibu bebeeterako amazzi gaabwe bwe bamanyi bwe baagala gooke agooke nnyo naye bala ogweta atalina nanka ne bakuba mulamu babuzi ako gamala abayiwako obuyinga bagenda bafunirawa omusiraamu nosimentanabula n'ekikajjo kyakuwa baka ina lillahi tuzaagala naye tezitukwatako nnyo tetuzze kukola kuli ebikajjo abasimentana balye n'obuusa ni yamenye bino ebikajjo mutambulidde ne mu mmere yange mubyonoonyi ate nga bakusimira nti kale tugende mu Allah kale oidi esente zibaleeta ez'amabugo mubiwulira esente z'amabugo ziba zaaki zakuziika teri yaziika mufu byonna mwerimba mwe bannannyini mufu mwenna mwerimba teri yaziika mufu ng'amunaazizza ene swala nyangu mwenna osobola ogitema osobola okutema ekiwanyi osobola okuyitawo mu ngeri yo nkafunda mukaweweevu n'ogenda kasaga okuba ennya allahu akbar niba tulina kyosomedde wani anakuwulira allahu akbar bagaseka ngayanguya allahu akbar salamu alaikum warahmatullah salamu alaikum naye anaaza abaku hakiika ng'okimanyi nti omufu gwonaaza osooka kukamula lubuto n'asooka fuluma kazambi kati lwaki akwata kazambi oyo naye bwe nkwata mu kazambi nga ninga dokita nga mmanyi nti eka nabaleeseyo kiro z'ennyama 2 ne nga kitalo wange nja muliira eri kuba wano sijja musobola kiro 3 ziri eri bwe tuve magombe bagate mugenda tumala kulombawo wano dduwa yasin bwe mala yasini tabaraka alladhi omusajja atuleeka kuba otudde waki waweweevu ogakola ne swati dahari omusajja agagire abakutte wamala ddaha noddako dukhan mufuuwo wakimemmette so siba nenkuba ejja Allah agamba qala neŋŋamba rabbi nuhu yakola obudde buli yakola ekya oyo kakati yayize bwetusomesa wano oyo yayize bwaba omuyizi tugaa nti ebbaluwa yagikoze eki abatanayiga yemmwe agikaweesa abanakunaaza obategese leka kubuuza seekankata gyali gyendi naye gyendi ebintu gyendi saagala ono agambye qala n'agamba sente sizizo ziba z'amabugo abakobe baleeta abako kati gwena abako ababotezanako yadde tebajja mu Ramadhan bajja kujja agamba nti omulimu ngukozi lipooti ya Nuhu yina alayhi salam qala yagamba rabbi katonda wange omulimu wagumpa era ngukozi yakolera emyaka emeka inni mazima nze daawutu daawa ngikozi qawmi ku bantu bange nga bwe waŋŋamba wansindika mu bantu bange omulimu daawa ngikoze okumanya ngikoze lailan ey'ekiro bano abakola mbu nkeera mu ofiisi abo mbazinda bada al isa siina gwendese
abeekeza ku mirimu abo mbazinda kiro wanaharan bana abakinjaje bantema ku lufula bampima byakulya abo mbalumba ku maduuka nsana yakola bata yakola ayinza otulimba atulimbira ki ye yasooka mu kintu ng'ayagala asiimise mukama we okumanya omulimu ngukoze ngumazeemu emyaka olowooza kale katukkirize yali olowooza muvubuka mu myaka egyo yakolera lipooti eno oba yali akaddiye nagambye omulimu ngukoze ate guno gubadde gwakaasa mmeme ti lailan wa nahar abantu mbakozeeko daawa ekiro nemisana falam yaziduhum naye teina kyebongeddeko duai daawa yange illa firara okujjako okwongera kunziruka bwekiri oba buli lwembaluma nga ani oyo ajja nga alinga ye nti abange busooke mwere nti twakoowa ayinza otulimba obayogera mumazima daawa yange abantu bagitamiddwa olutamwa ekwata ku bintu bisatu kuntya kukola Allah byayagala kuleka byatayagala mbabulidde bwe bafunira era naye buli kasita banengera nebaga nti wuuyo ajje lutakome maama tamale ne bamutandisa bakojjange batamalire balutakome gwe buli wonoobeera otunulya bwononezi mikolo nze mukubamu akafaananyi yatuuka okubanga abalokole muba mutudde mu baasi mulokole naka kale basseruganda mwenna abatudde wano n'abadde yeebase n'amumalidde embiri omulamu kaweefwe gwalimu ali mu baasi tuni abantu bajeemye kuba tebakyayagala kumuwuliriza kati alina kwatakinga muli ku pate nti mumpeyo ka chance sooka oleke nti alinda ŋŋenda waliwo embaga endala wali gyendaga bassebo ne banyabo Allah antumye ani ibudullah wattaquhu yaghfir lakum min zunubikum kati ate mulira byatandise kale yogera omala ogende yatuuka ku extent eyo n'agamba buli lwembakoowola basituka omanyi neddaayi osaana obeeremu amagezi boobuulira bulaba batandise okusituka tolemerako nali mbagambyeku waliwo sseruganda omu yasomesa irimu ye abantu bamukoowadda naye yamanyi bamwagala ne baseeka bangi gye bali ngaamanyi nti abantu bamwagala naye ngaabantu bakolaki n'akalakata abawanika emikono bwe bagenda awanika omukono yagenda n'asigazaawo omuntu oyo n'amulemerako owadde awatakoowa abakkiriza tebaba bangi n'alemerako kati bwakoowa n'amwebaza ni muvubuka we bali kuba nampisa abantu bona abantu bon tebalina mpisa wedda nsomesa bagenda bugenzi n'ogumiikiriza naga nange obwedda ninda kasaalo kange kobadde otudde kati asomesa oteekwa okuba ne alkayasa amagezi amazaale kayisi ogana natandise n'abantu nkwaga sigaza musanvu gamba wa akhiru daawana kisikulimirako nti mwamma mutuule mweyongere eno mweyongere onaafuuka mweyongere banaabeera ku bigere ebyo mbakutte nga baali mu bbulu musanvu ali ntu kimaleko ndowooza si nenne سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك